Owa Nup hadu sidwa mduali do ngembera sinunji. Ate bia bia Eddy Kenzo mkwano tebina bakugwa. Bamo gede de ebisongo vu banange. Ngena banku tusako video masao atina obede nga bulichimu oche uli lako. Mani mbera sagala nyoko ogede da muntu. Mbera njagala nawe mkuo kolechi uwe uli lako bulichimu. Na enga sina kugenda masu madem kusabaka video kano. Kampedeka like hatika sivolo kuba nga katambula. Na enga njagala okuba zaguwe no mulunji ya subscribe nga kuwanda boy. Yuji, tidaling wakola chama ninyo daraheranga na watu na kusubscribinga mkwano, bedango subscribinga kona ku notification bell ati tuwedenga mgire tutekayo mkwano guwa suka odzifu na nenga sila bidaba biva organic, banonga wako isa edagali obutonde kujanja, so baku bila kuku namba za vize simu wansao ati wabedenga baku yamba, ati ya haja tikalodo akulo mbele duwa biona ABSV nebikulachi nebita munange nonga sikurisi zao manyi Kenzo yakava mu festival ye era buyavudde mu festival na kuregulo yabadde press conference nga yagala kwebaza abantu bona ababadde era nagamba nti abantu bebwere abo bagenda kunonya mirembe naye ate bebatumalako emirembe fiwano e Uganda nayongerako nga agama imbu waliwo abagala okumuta naye mukwano abantu bakifunye mbulala bamugambye Kenzo lekera okwekabya mbwe kibi kikukabirira banange binji binji byonna ngenda bambi kutusako masao ati nawo osobola okubanga otegera ekituufu ekyabadde emabega wa festival ya Kenzo naye nga ate nkujeko keyo katono ate yeshami mu malende Owa Nup ononga loya we Kampala banange mukwano embeera gyalimu mbiddala era nga yeetaaga essaala za mirala so nga kyalaganye okuterera tetunaba kumanya kiki ekituufu ekimuluma naye nga tumusabira bambi asobola okubanga akola ki nga suuka ate kankulekere jaja icuuli atabere nga kugamba ku nsonga za Eddy Kenzo Kenzo mulekerawo ebintu by'ekisiru Katonda nakujja gyakujjenga ozunga zunga tuyina wadde ekika tuyina kintu kyonna oziika mulimbo n'otuuza abantu ekkololo ne bakuwa essente obutitimbe bw'ensimbi n'omala n'otandika okudda mu kamera ebintu by'ekisirusiru bye mutandisa okukola onyizirira ani gasiya kale basajja kiba nombo ayina abaana n'atambula mbu ndasimanyi bigi mandera mbu bigi dada bye biki byoyogera ng'ogenda osi okola ebintu ebiri opulesi obudde eri tolina kyoyina oli munaku olesi wano olina okuziikoziika mulimbo ogenda okoze sente kifo ky'okudda ekobala omusimbi n'otandika ebintu by'ekihopulesi nkufa abafudde si bantu wajja kubeerako n'oli mugule oba ofudde Katonda yasazeewo enfaayo oba y'amasasi oba yakatayimbwa yenfaayo teri ayagala kutta olimba gamba tagala sasula banno tiye yagala kutta abantu baize bonna ba prime minister bakwe iba bantu kill me want to kill you stop mine mtu muzemu bya kisiru nyo biyo press buli mtu aina chayagala okola najja na nyizira bantu oli celebrity ngotandika nyiza chobola be kisanja cha Kenzo wadde akoze ebintu ebiri gwe tali isaba bebe kulu tali isa kamilion tasobola kuisa bobi wali kubanga bali bamanyi game yo ba star sido jute ndotandika sympathy Kenzo otambulira kubambi banga yo nota ambulira kubambi katolo kuba festival ya wedde a international music ya bwa kati wa Uganda festival ya wedde kati ekidako toina otzeyo kubambi bambi Kenzo bamchawa bambi Kenzo bambi banguli otambulira kubambi immediate lenge ekibulu kya kagwa nadayo kubambi ekikuluma chi kintu echi anniversary ya Lema ne amuza kuba mu myaka eno buli dwo mukazi byo no bikoze nayo buli dwo mukazi olonze makubo goka atama kubo tegamala olonda noko wakati anniversary ya kurumie nere mu butajja ne chikuruma kati noko abo buziga no limbira muti ekikaya bagala kutta okuja bo bogamba amza ya galo kutta fite tukuina ko tukwagaza tukutira ki otukoze ki de kale kale katuli imba bana bangambe tuuyo wale mugenda mu nyumba yo sulamu wote lwacho sulamu wote hey oyinzo fune sete nga waluwe bikabirira oyinzo funa sete nga waliwo ekikabirira why are you sleeping in the hotel all of the time obeera mu hotel Owa oyagala funa mu mulimu waliwo ky'otatugamba kikabirira naye maaso yonna okyogera babantu bajja kusigala baga mukama katonda nakuwa bino byonna from zero to hero n'otandika okubanga osula mu hotel January to December waliwo ekintu ekikabirira lunaku lumojja kyogera kyekikaabya fene tulowooza ndala naye lumojja kwogera ekikaabya Kenzo stop this habit is not good for public figure a sign of cowardness sirabanko bebekulu ng'akaaba mu kamera kyogera talina bizibu sirabanko kamilioni ng'akaaba mu kamera olaba ne weyagwa ku kalina teyakaaba
uzanya ne gadima teyaka na ye buli kantu akagudde gadde tuye ayi stop mukwano stop it is to make sense it no longer